Katikkiro we yayogedde bulungi nnyo Mayiga. Yayogedde bulungi. In fact tetufunangayokko Katikkiro Muliika boogera kya mumanyi asoobanga bano abamba wabapapa papa balina obusirikale kyawulira byakola ki yes tulina okukkiriza Faruku nti Mayiga put up a new face ku bwakabaka bwaki bwa Buganda ku Muliika n'oyo Dani Muliika abaana nga tebali ku bya Buganda wano tukube mu Dani Muliika toki anti nnyo Chiche chimufuro okuba omukaawo. Anti kati ye Dani Muliika bamujjako nga talina achievement. Okakasa. Achievement kijitulage. Mayiga masengeri. Amasiro waneteka gwanga bwe bulungi. Ekyo kiri mu African Dani Muliika talina. Ki atulaga abaana abayagala Obuganda abato. Ki complaining all the time. Complaining against us to lengo gundi ngoli munne ya na sto briefcase ya besije muchulira looking into negative all the Dani Muliika ali sad chechi mufula sad simanyi kwata ina ya achievement mujjukirwako Mengo eriwa simanyi nono Katikkiro atugamba twegemese Dani Muliika agamba abantu mulane data tusoke babayigirize ku kwegema kabaka yegemesezza empologoma ne Nabageri kati tuba tukyalinda tulinda ffe Saabalwanyi yegemesezza ne maama bulamu we tulinda ffe UPDF tukuta abasirikale begemesezza. Do you know how much we spend on UPDF? Museveni yegemesezza gwe gundi Dani Muliika kano ogamba tojja kwegema Katikkiro atugambye bannange genda weegemese ng'obudde bukyakola ki Museveni watu yabalabula ku siriimu ne bagaana abantu ne bakunkumuka ng'obuki abanywa eddagala weebali you get it kati tunagenda tupoliticizing buli kimu Katikkiro yagambye nga tetugaana kologeti Abazungu bakoze kologeti baagala tumusenyise tufe okitegeera mutemugemesa abaana simanyi wonna ogemya abaana bajja kukola ki beba abalwaza abaana polio edda ba Muliika era beba abalemesa abantu okugenda okwekebeza Museveni galina campaign genda bakebele siriimu otegeere status yo ofune obuki obujjanja kyobola siriimu yagwa Museveni yasensitizing abantu ne bakola ki nga kyaliko ku COVID Muliika n'ava Muliika bali sad Muliika ki ekimufula sad talina achievement we yabeerera Katikkiro gyayogerwako eriwa fundamentally Mayiga ne bwagenda leero waliwo atamanyi masenge Muliika plan ya gondi yali agirese plan ki plan tuli ku plan wa tuli ku masenge plan yemu ne masenge getting a plan chekimu Muliika engineer njagala okutegeeza ko Mayiga yayogedde bulungi ensobi ya Mayiga eri luddawa eriemu twagala tumusiige busizi biki ebimuleetedde socio economic transformation gye tulimu yajjawo order mutwafunanga formal communications mu bitongole ebyenjawulo nga institutions za Buganda edda kyoga kabaka ayita lwala yali alwala wawulirako ku nsasage ng'eno ensi ebadde taken over by social media nti abalangira abato bannalinnya bonna babeera ku social media they pass over information to different people abatali babuvunaanyizibwa emitimbagano ne gikola ki era Nnalinnya yakwata omu ku bannalinnya ye yawalumbu ya Katambi bannange kubanga tebaagala Mayiga baganda ba Kabaka kati omuliro gwe muteerawo Katikkiro tegugwanidde ekitegeera kubanga Katikkiro alaba Kabaka formally batabani ba Katikkiro mukyala we ne baganda be ne bakazi ne bamulaba informally etegeeza ne waba mulina mu boiling yonna mwani badde obusungu mu buteeka ku baganda ba Kabaka oba mukyala we Najjinda yes Najjinda yes kati Museveni n'alwala n'avayo ng'agiza ate onenya ofuna opondo tunanyani family ye kubanga ofuna opondo alina waakoma mwogezi wa government alina waatatuuka yes kakati Mayiga y'obuzibu bwakoze overlooming Lugambo bannalinnya lwe batambuza ku internet nti lumbu yebuuza nnyo Kabaka lumi si gyalimanyi
tabimanyi bannalinya nange bankubiranga okitegeera ne batyo okuwaali wano e Uganda information baba bamanyi gwe bajja kukwata bawa bali bweru nange bankubiranga student baganda ba Kabaka. So social media oba social economic transformation eyonoonya ebintu ebya democracy nnyo kubanga culture yaffe Buganda structure yonna eri mu dictatorship wano we tuli mu Africa olina okuba nga tolaba mutanda mukaki mukamwa toyinza tambula n'omukuba muki mugongo okitegedde kati n'obulwadde bwa Kabaka buba fomo. That's why Mutesa we yafe London yafe emyezi egi abantu bamanya wayise mwaka. Yes, a society is prepared wabawo omuntu omukulu waati ali prominent. Magufuli lwe yagwa wansi lwe yafa omulambo ne bakutwala ne Kenya ne baguzza balaga abantu nti Magufuli ajjanja bonenga Magufuli yakola ki yafa. Ensi wezitwe bazitegeka kati emikutu emingi n'eddembe ne democracy in court ayonoonya ebintu biki. This is why nkugamba democracy has been more harmful than good to Africa. Batu ekintu kinene kituluma ne tetula kikola kigaya. Kakati Katikkiro Mayiga n'abaneyo vacho ekyokubiri yajjanga muto ng'alina style ng'alabika bulungi ng'ayogera buki n'ayagalwa nnyo wano mu Buganda. Abantu abo neranga n'okugamba mulabamu ekirala future president future good obukyayi buvaawa obukyayi buvamu yajjalina okwagalwa kungi kiki ekiganje anti ekintu ky'ofeeding amatu after time abantu bakikola ki bakipiikinga. Besigye yakubwa ekigo omusajja ani mirundi otyo simanyi Besigye akuma lujjire wega Besigye akolera Museveni emyaka eki akalulu kage notuka kalunga Besigye tayinza keesimba kakati mirundi ajja chapa mu nnyuma simanyi ow'ekimemeya Mayiga abaana bawulira ku social media azaala nga woolaba nti omubiri ofuna virus ya HIV netta white blood cells noba ne weak immune system kati ekifuba ne kiyingira okuddukana okukolola kibumba kakana ng'oli kuki kati mirundi ye virus eyayingira Mayiga ne Besigye newa netta weak system zaabwe immune system kati neyingiza obukolwa ensiri y'ettaki nejja omusonso gwe student ne gujja okitegeera kakati ne byataakinga from all angles kyetugamba nti obukolwa bukwetayiridde bugenda kulya. Kakati Mayiga naggwamu ekitiibwa ng'akimumazeemu yaani mirundi. Why? Bali bamuliika baali bazibu ba confronting abasajja bakulu bali mu late evenings of their life bamulwanya ki muli ye kamuze Katikkiro alina ba agement. Do you get it? Kati mirundi ati Mayiga amukunkumula ki bukunkumula amuteka kati mirundi wamala omukunkumula Muzata n'amulumba Muzata bw'amulumba Gashumba n'ayitawo kati Gashumba oluyitawo emiyayo gyebweru ne gitandika tayinza wona kyenkunyodde nti mirundi was the virus of Mayiga as he was for Besigye. Bwe yayingira mu system zaabwe n'aweakeninga immune system zaabwe mirundi n'akwasa Muzata teyamukwasa nkugambe HIV bwe kuyingira virus yo mulimu gwayo kutta white blood cells zo obere nga oyina weak immune system. Kati batta immune system ya Mayiga n'abanga ali weak ku bulwadde bwonna nkugaye ensiri y'ettaki nejja omuyaayo gwe student ne gujja omulala ne guva America ne attacking from all what nofuuka weak. Mayiga kyalina ekitiibwa wano ayina abantu bonna baade bamumanyira yenzenzeka ayimirira ku nsonga nekugaa no Mayiga wano mumwakyuzingira ki bwereere. Why? Kabaka is a normal person alwala afuna omutwe agenda emanju akola byonna byetukola ayina blood systems nga zaffe. He can get sick, he can get a stroke, shock, high blood pressure, heart attack, cardiac arrest byonna. Moso ali 66 bw'obeera 66 buli kintu ekikutta tuyinza okiconsideringa natural death.
Museveni ne bamukuba sasi nafa tuyinza kibala nakyo ki death. So Uganda subconscious mind yabwe ino balaga nti kabaka muki muntu ekyokubiri kabaka takola nko contract wano tayinza kuvaawo kufa talina contract miskini mu maaso ga Allah ngaffe ebitibwa byakuno kuki ku dunia naye mu maaso ga Allah miskini ngaki ngagwe nga malaika tunumauti yakedde nga lere mwetaaga aba ino kola ki okugenda tetulina vacuum however kwa tulina crown diki prince already ajo taking over senga kabaka abasiridde so there is no big fuss isima nsonga ki ezisinga okukubya mayiga anti mayiga kimanyi buli omwamu kuba kati buli anti mayiga obwa katikkiro yabuteekako value ate mulika bayina value mayiga kye kimukubya oba waliwo finance anti ebyo byonna mayiga yina ba agement naye kyegambye first thing nti mayiga yateeka ku bwa katikkiro value bamulikani yamugulira ku kkubo oyo kyekimukubya ekimukubya fundamento okugaye bano ba agement be bagashumba bamirundi kino ekitiibwa gwe okimanyi katikkiro kwejo emyaka okimanyi nti bagashumba batya n'emikolo mayiga kwali kuba newoba omunyigidde ate olina okuteekawo ekitiibwa kyani eyo lulu namba 1 era mirundi waba akuba mayiga akulaga ti ebitiibwa simanyi emmotoka ezimugulira okitegedde kati kali kubanga before mirundi teyalabako mayiga mu ekyo ki position gwalabye wano mu nkoba za mbogo gwalabye wano kati bakere bawe segono ba vice president wano anaba n'ekitiibwa buli muntu ajaga maaso nkano okitegeera bamukuba because factors come senga omuntu mubeera bakonte ki contemporary agement nga muli level ekyo kimu ekyokubiri n'agenda akola popularization y'ettaffaali buli muntu n'emukutula it was Mayiga to cross over all religions and tribes and kingdoms to collect obwagazi bwali bw'amaanyi obwagazi obungi tebuyinza butaleeta badevils kino ligenze ebusoga likiridde Ankole likirire liyambuse Dubai liyingidde America liyingidde Sudan abasajja nga bantake bagenda boogera nti abaana bansitusa akabbo ne banimba okukola TV ne basibira ebyuma byange mu revenue nga mbiguze ngenda obbalo bijjayo nga batandise BBS telefina Mayiga ne Freeman kiyimba BBS yani nkutiti ya kabaka bayireno nene nakati ntakanyiga kola ddero temulemerera teina wadde baki viewer kati eyo gyatambula naye ayogera alina obukoovu agamba atya abaana abo Mayiga mvubuka omuto never came to the kingdom to work for peanuts si mumbo wanga bano bamulika naye alina okufunamu yes as a young educated lawyer okitegeera yes so kati achievement za Mayiga nezireeta bamirundi bagashumba ne bakuba ebituli Mayiga wetwogerera bituli bingi naye nina bizibikira tojja bisobola nkutiti bingi etofaali lino lyeryaviirako bantake babuuza accountability eyiwa ate nga yakwata akabba ali disgruntled ntake okategeera kati whatever story Mayiga can bring out ntake will defeat kwala twagamba olaba mwagoba omusajja omukulu ne mumuguza ebyuma by'obwerere kati yakola ddero taata anoonya agigula okitegeera that's the problem naye nga kabaka ali yeetaaga ki kabaka alinga Museveni we yajja mu power when Mutebi was crowned as king he needed older people kuba bakatikkiro so as to pick a leaf ne Museveni we yajja mu power yaleeta abasajja bakulu ba Samson Kisekka beyeteeka okuki okumbi asobole oyiga fundamentals Mutebi olwamala oyiga fundamentals mubamuliika kati zine muliika olwegwe otonyumyeki n'aleeta agement we almost ebintu basobola kakati Mutebi olweggulo wabatali kabaka Ssaabasajja wabatali mu bino asobola oyita Mayiga ne batuula bagenda ku lyato emunyonyo Mutebi ayinza okugenda ne muliika yali alinye ku lyato muliika talina byagamba kabaka
amubulira bya mulubiri byokka simanye nono simanye gundi bya mulubiri naye kabaka inayo life without lubiri eyabavubuka eyekivubuka muli wa sente amanyi n'okugenda mu Formula 1 kabaka yes so kati ekyo kyekyalatewo obuzibu baganda ba kabaka ne balaba nga connection ya kabaka ne Mayiga ekutte vibe yamaanyi because they are almost age mates ekitegeera kabaka tasinga nnyo Mayiga ali 59 kabaka 66 yeah connection ebeera yamaanyi naye mulika 82 nkutidde ali ku floor ya kinana mu mapeera waggulu ali ku mapeera ayagala kowa yeewunzike wansi yeekube ndobeeki kakati ne Museveni yakikola after time n'atandika oleeta abaki ba agement n'abakutula amaze okubajjamu byabaagala bakiseka kakati Mayiga afuna obulamu obupya ye ne kabaka bannaalinnya banyiiga tetukyalaba bulaza tetukyalina access ku bulaza abooluganda ba kabaka baba baagala bintu byabwereere wagamba muwe sente mukole ki muwe in fact Mayiga yaleeta accountability mu lubiri yali teriwo eriwo oba nayo ensonga y'emu kunzaaviirako structurelinze buli njagala okugamba by president Mayiga ne bw'anaavaako humiliated waliwo ebirabikako era nga nkakasa generation eriwo yemanyi nti bakatikkiro batandikira ku Mayiga bamulika babeera biradda mulika kimanyi abaana tebamumanyi abaana batonda bamanyi Mayiga kati Mayiga yabikka legase yamulika abagamba omusajja wamalala biki of course kati mubadde mwagala atambule ng'enkoko ekubiddwa enkoko nga mulika ati Mayiga mwana muto yes waddembe oteekamu kaddayi n'asalaka French cut n'akateekamu kalayini mirundi awo n'atabuka ow'ekimemeya kyapa mu nnyuma but Mayiga is a composite person wabula obuzibu naye Mayiga bweyeteereddemu tanywa gutabanguse atya ayina engeri gyabayita muti muloddokayi nga yabatabukidde okwita netumanyi n'agasiiku yagaba muloddokayi banywi b'enjaga abali ku mitimbagano be bajjamu engatto yabakolamu awo vidiyo negenda ki vayiro naye the thing is right now tuvudde mu kulonda kwesembereza politics naye Mayiga nti Mayiga abadde mutuufu bali bamulwanya mulinga bakolera mu nkukutu Mayiga alina okugamba nti era kingdom ina otambula ne politics agenda muki mu maaso mbu politics ono nayo factor nene mwesembereza tetugyesembereza bulijjo weeri kubanga Buganda buli president ajja wano olina otuteeka Buganda kuki ku nninga yeri mu capital center Bakugana oba tojja kukola ki kufuga so it's not wrong for Mayiga to comment on politics is a modern katikkiro mwamanyira boogera ku muli mbugo simanyi ebyo bisaji byokka naye no katikkiro ali modern badani mulika tebabulingamu abaana bo bamuzanyiranga bawogura bamuzanyanga dani muliko omulabira ddala nti waki opposition abaagala federo bali bakakongoliro tolina kyomugamba but Mayiga must digest tufunye eki ne sente Mayiga bwagenda obanja sente za Buganda mu State House nti Mayiga kako kakolagana ne Museveni Mayiga bwazireeta ndi kagate mulabe watunula lwani yamugamba jezo so it's a bunch of degrading moral behaviors tuyina decay there is a lot of moral decay abantu bakyawa abantu bakulu ki kitibwa kyekyo social economic transformation kyereta kubanga ngamba nti social media yemu ku mpaji ezigenda omumenya obwakabaka bwabo yabumenya dda bweyongedde kuyiika mu mazzi Buganda sigalawo naye nga ojja wulirako nti gwetunuulira ojja wulirako nti omuntu yalwanye n'ejjunju tava mu mabaala bamusabula oluyigula paloni bebba kena gende watatawo mu kingdom yes social economic transformation tewa bantu ani kyovola ba Europe West oziri nezala akonkona n'ovirayo mu box ngo oyagala ki okitegeera yes so kati awo tulaga tulina just kuba organized tulayo tunakhandlinga otherwise there is a lot of moral decay disrespect misuse of social media
okitegeera ngamba nti abe pongpongo bamukuba abe Sweden bakuba abe mu America bakuba ne Uganda waka bakuba abo tobabala era ndikabutikyo tababala abo balinga ba aliens abantu abali ku Mars nenga bakomplaininga complaints abo twandu zitukwatako atwogera kubalina substance. Mayiga yagambye Ssaabasajja Kimuluma alaje adule tumusubira okuba musajja mukulu n'ebintu bino nesi musawo ate tabeera mu lubiri. Mayiga musawo abeera mu lubiri. Mayiga ali mu lubiri. Tukomparinge is it alaje Amayiga te kankubulye Faruku ekituufu kye nze mbeera mu Sweden we nava wano nabeerako Sweden naye we nava wano sirwalangako ku alaje wane Kampala wano era simanyi na alaje kyeki byebiki era ffe alaje tuyinza okitwalanga ebirogologo mu Luganda oba namusuna birogologo kale kubanga nze nagenda e Sweden summer time neetuuka ebimuli ne bikola ki ne bimulisa biba birabika bulungi nnyo naye empewo bwefuuwa kuvaako obuntu obufuumuka obanga bweru mu bbanga ogenda okukola germination awalala obulala obutumule naye obuntu obwo obufuumuka nagenda ng'okulaba nga neetakula ng'amaziga gajja amaaso nga nkeera nga sitegeera naye bwe batwala okunzijjanjaba ne baŋŋamba we bamuyita pollen mu Sweden pollen yeyo ki allergy ava ku bimuli era akwata abazadde obasanga omwana avaamu amaki amaziga. Siinaho any doubt nti Kabaka ayinza okufuna ki allergy eziva ku bintu bingi. Oyinza okulya seafood nga takola mu metabolism yamuki ya mubiri n'agenda n'akuleetera ebiki allergy. Na oyinanga kazini wange amuta Arafat na Katuwali Arafa nga talya ki nyama mu muceere nenga bwe tugenda ku mukolo balina omuwa boilo nenga ate yayagala nnyo ki piraawo. Arafa yalyanga piraawo yenna n'abutuka ne tumusiiga amaki amenvu nenga alidde ki piraawo afterwards kati amulire ddala byagenda. So I want to believe nti ddala Katikkiro allergy yeruma ki Kabaka, but the body language of Kabaka nga we yabadde alabika ne we nandibadde Mayiga nga allergy yeruma Kabaka at least muwayiriza stroke. Yes, mu subconscious mind y'omuna Uganda kizibu nnyo okulowooza nti allergy erumye Kabaka n'akola ki n'akogga. Kasi Faruku obulwadde bwonna bukukoza nassu eno nga luno olwala lwazimbye Faruku ne balalujja mu wiiki bbiri eno body weight sijoba okola ki sijoba oyina. Nze nzikiriza nti Kabaka ze a king allergy weemwesirako esobola omuluzingisa weight ne skin n'endabika. I believe allergy nyingi nnyo mu nsi ziva ku mazzi ku mmere ku ki nga wegambye nti pollen ava ku bimuli. Okitegedde waliwo allergy z'emmere nyingi oyinza ofuna allergy Faruku ng'olidde seafood. So abantu bakkirize just Katikkiro kyadde alina okukola kyadde kintu kimu kiriwa yabadde alina okujja nga Katikkiro nga wanaayimiridde ne dokita ku press conference n'agamba atya okugjawo doubt abantu allergy they can't believe. Okitegedde but nkugambye allergy nga zakwetayiridde abantu ba Europe basobola okuntation n'omukwatibwako ki ekisanga omwana wavaamu amaaso abamu eminyira yeetakula buli waki buli wamu allergy zimalako emiki for counseling e Uganda. Osobola ogamba mukazi otugende for counseling family bagamba Faruku agudde ku ki. Katikkiro yabadde alina yogera atya ku press. Ssaabasajja mwamulabye olw'omubiri gwe era yayogedde nti temwagumanyirako bwe mutyo mwafunye okutya kuki kungi wabula twagala obategeeza ng'Obuganda nti Ssaabasajja we mumulabidde ate kati aliki ali beta era obakakasa ekimuluma obulungi ono omwami anyimiridde wa doctor. Yes, ye special doctor wa Ssaabasajja ow'ekitiibwa nyonnyola abantu obulwadde obuluma doctor badokita bamanyi waleyombesaza ku doctor era yakunyonyola report twamusangamu ng'alina gundi mbulago yambize n'agamba yali yagundi mbulago nekyesanga nga doctors ki
report. Mwebale nnyo mwebalire ddala muwuliridde ddala ku special Dr. Wani wa Ssaabasajja nange Sekamwa waki wa Mengo. Mwebale nnyo mwebalire ddala. But the speech was good, but left many wondering. Kuba wano mu Uganda tumanyi obulwadde obukozza omuntu kibumba, mutima, siriimu, dogo, okitegeera ne Faruku nkugambye olugalo luno olukalu n'olwala lusobola okukoza. Faruku ne luziba nga entunuka ogimanyi? Entunuka Faruku ogimanyi? Tokoga. Okogga. So bannayuganda njagala mutegeere temwetaaga kukozesa lulimi luvuma, mayiga, mutikka wa bwerere omuki, ate naye muntu omusaalaba. Kabaka alina mukyala we, Kabaka alina abaana be, alina bafamile memba nga bali bamusalamu ndinze bonna abo mayiga tabasinga maanyi. Tabasinga maanyi. Bano baana ba kiringo kugamba nti ofuna opondo kati oba kugamba oyagala laba Museveni ne bakugamba nti PS we ye Dr. Omona nti ate Natasha muwala we naye nga bombi obamanyi oba oyagala laba Museveni osooka ogenda wani ng'oyagala laba Museveni mbwangu ogenda wani wa Natasha. Okitegedde nti kati bali balaba bajjunju b'oluganda balaba Kabaka informale mu time ye yeddembe gali ku bibye bamulaba all the time. Katikkiro mwogezi alina okwogera ekisaanidde ekiteekeddwa newankubadde nga kiyinza obutakuyisa buki bulungi. Si ye Kamalabyonna. Ye Kamalabyonna. Abantu kye baba bamuteekako omugugu nti ssebo tubuulire. Era ate kati wembanze Kamalabyonna nkubuulidde ate kati onkaayanyaki Abannayuganda mutusobera. Nze Kamalabyonna nzize nkubuulidde kati okaaya nagwe Kamalabyonna kati gwe bimale. Tisi oli yamba bimale waaye. Mbimaze nkubuulidde nti alaje ekola ki ye muluma. Gwatatuukanga ko waddolaba waayiwe we yeebaka gw'oli eno osansa baga nti nedda muli basawo. Muli basawo amasiro mu myaka 10 amasiro gaganye okuggwa Abannayuganda bali concerned abaso. Kigenda maaso nti ate ze baasonda tezaakola amasiro gokka. Zakola biche ebirala. Zatereza embiri endala ez'ebbanda. Bone muzibu azaala mpanga taggwanga. Kintu kyekiggwerawo. Baasonda mu America babuuza. Baasonda mmeka? Sente zaali mpitirivu. Ne wano zaali mpitirivu. Si ba America toba tusibaako. Take zaaliyo, Sweden, si ba America mugulumiza nnyo America. Aba America baleeta mmeka? Baweza $1 million. Amasiro mu myaka 10 nga paati tennaggwe emu bw'oyita wano Kasubi tolaba ekisenge ekyo kyonna ekikomera kyaliwo okugwamuliika gwolereza kyaliwo. Tukkiriza there has been some progress as there has been slow work going on. Nti abadde siro naye ng'abadde agenda si kye kimu n'obutabeerawo ki ddala nti Mayiga ne bw'anaavaawo legacy weeri. Tukkiriza wano corruption ali immense ne Mayiga si yateekako emmuli. Okitegeera? Abo babadde yinze kuwaaka ate kati Mayiga akola. Tere naye ajja n'ababuuza ng'omulimu gukoze eki gugenda mpola. Baduuse n'omukompe yalinga nti oba luli yalinga namba 2. Ane Bobi Wine akipikamu. Nti akipikamu gwe tokimanya akipikamu. Kyobola yagenze ku Catholic Church. Catholic Church omanyi nti amaanyi gabadde manyi nga anti kati ate amaanyi Mayiga n'agayiwa ku birthday ya Kabaka. Mbuuza atya yabadde ya invitation. Buli gwe batayise toli mukungu. Teyayise Bobby Katikkiro. Bwe mbuulya ze gambye ky'oba omanya kiri kimu. Abaabadde ku birthday ya Kabaka babaddeko by invitation. Why Bobi Wine was not invited? Ate munene mukungu Mengo kati gwe tegeera ati awo naye baagaye. Bonna babadde bakungu. Ate kuli gwe baayise. Oba w'amaanyi baje bamise mu award. Nandujja yafunye. Kyogera Katonda Kabaka ayitawulira nnyimba ze nti mubanda wa Kabaka. Walukaga yafuna
ne Misachi yafuna Nandujja yafuna Mariam Ndagire yafuna kyoga bamusosola yoyo politics gwenkugamba ate politics kikate Nandujja ali bya politics tugaba wili time tojja kweteekawo era nze tano wa Faruku kati Faruku akuwandike ku kiramo nedda Faruku amanya ntono naye muwuzi wa buki wa bunyama mpujja bunyama okitegedde teweesiba ku taito gye batannakola ki kuwa tekitegeeza gambye baba bawa invitation ebyali twiti byandibadde bya lulala naye invitation mwambe Bobi omubanda wa kabaka mwamumye kabaka ngama kabaka yamume invitation ate kati kabaka yazikola nkutidde yayita abagenyi kamala byonna yo wa Buganda yaki anti amala bya kabaka tamala bya ku kyalo kamala byonna wa kabaka era waba teyakuyisa kitegeeza kabaka talina kyakwagaza. Yes. It was by invitation okiwakana si kiwakana nendala mbadde mugenda tegeza mwagala za ggwanga mujje ze muyita mu bituli byerubiri ne mubuuka ne muyingiramu ne yabadde bayi tugende ku ne wabula ne wasajjoga nti mukwano gwange mumuweereze nedda najjunya bonna bakkiriza literature eno mulimu ki kyankwanzi ye muli ku biki tuli mu orientation waba MP abapya Dangote gyali agenda basomesa Dangote yagenze bamuyise government kukana akatabo president yakasoma n'abazungu bangi nnyo ekyewuunyisa abali mu kusoma akatabo kano bakubira Miss Kigundu naye ffe Abannayuganda tete tukola ki tetukasoma mikwano gyange giri mu America yes Amazon kwekali kati bamutumiza president okumala osoma mu katabo kano si wa byabufuzi naye tu orient new members mutegeere mulabe ku bantu abali prominent muvudde mu byalo nga muddugala genda olabe ku mwana omutaatu kula sente zimuwunyako ng'ate mukakka mu mugonvu kyasoosa ye Katonda manye okufumiitiriza atuula wansi naawe obudde nakukolera akatabo naga reasons as opposed to physical force jali orientation okay so literature egenda mu maaso ejjinja nammwe ekyankwanzi mukikwasaganya kabadi kyakali awo bagala kwepimamu tulaba bulaivu Museveni wabagala okwogera eggwanga simanyi nange ngenda kukola live balowooza nti simanyi olabisa Museveni nti online anti bulira nti Museveni tulaba bamakinga Museveni abadde n'abantu 350 Bobi Wine abadde n'emitwalo 2,115 ne basanyukira ne beerabira nti Museveni communicating mu all airwaves okitegeera radio TV Twitter ndo bonna gye muli abaayo kati goyinza oseka ti Museveni mumulabisiza alina abantu 315 social media mumuyinako emitwalo emeka 2.5 si kyekyo now that's myopic first of all Museveni ye ku gy'oli kabaka ku internet ajje n'afunayo 3 gwe tubuulye ku airwave ofunye eki radio station zonna mu Uganda zonna ne zi TV zonna zali ku Museveni kati gwe tubuulye abantu abali nakapipiriti nakaburuku Paida Yumbe Lushere Isingiro Ishongololo Lukunjiri Kisolo Manafa Yumbe wane eyiganga oba bakuwulidde Paida wali social media network kale social media ne network live ebera ya sawa namba waliwo omuntu alina data ku biruzi baleso agala live abo bonna mwogera n'aba diasporarians Abannayuganda bawulira Museveni. This is why people abroad are very angry. Banyivu wane bya revolution byagwa byakalulu mbuli abantu bolaba ku byakalulu babloga bawa bewe simanyi walukana akakiro omukaaga kali mu America simanyi bakanansa waliwo no wempumi n'amannyo omuvandime we London Patricia ojosange kino ekyetta be bakyali ku revolution
because it means a big loss to people in diaspora. Dali bamanyi ku luno kikola ki kigwe banyive eri bannayuganda badda kumputa ensike muwogo ludo batambula ddabo babina okumanya Museveni ye presidenti sikekyo mu public domain but exposed ebintu babiraba differently ate bafeedinga ku youth no doubt nti bantu babategeevu balaba ensonga singa ku bannayuganda baawa banasasula balina sente zeyo hoteli izo nawe ensonga nnafu tobiwulira nko tifiti yawedde nenale mutabira nko nambole basala bagibanja ebintu bya pata bizibu ojja kulaba nga tebasasuddeyo hoteli naye ndowooza nti ekiri mu kukolebwa kirungi ekyaki okwata baliida abapya nemuba orientation abagamba babe yenyini yavuddeyo ddala nti they are bribing our newly elected members litwit abo talina kyebayamba gasiya litwit eyamba ideology gundi parties abo balina ideology anti wuliriza kati litwit bagikimyemu ki nga bwe banavaayo mu litwit ate abamu kubo bagenda wagira kadaaga kati omugaso gwa litwit gwaki olwedde ne muli tutali mu beegayirira bambi temugete muva ku mulamwa tewaliyo nti bagoberera ideology listen ekyankwanzi tewagenda vaayo omuntu awagire DP ekyankwanzi they may disagree but in end bwe bagambye abali ekyankwanzi bonna bagenda yiirawo olanya niye bataliyewo olanya bajayirawo kadaaga but they will never give semuju. Do you get my point? Kati gavumenti litwiti y'abana abanopu gasiya kubanga already half of their members but supporting a kadaaga ONRM. So what are you retweeting about? Nti mwogera way forward ngate mugera jiva munga as speaker nonda ONRM. The moment you go for retweet kitegeeze bitwe kuyigiriza abantu fundamentals za pato yammwe ng'NRM patriotism simanyi pan-Africanism tobimanyi emboozi za Museveni kakati ebyo ino bimanya omanye values omanyi otwala otya abantu mu retreat nga tolina disciplinary committee kati Bobi Wine yeye yenyini yetaaga disciplinary committee yava muyizi we n'awagira ba opponent bamemba ba opponent waffe mu campaign wemba wannu kadaaga ayume mwamutwalako mu disciplinary committee kati naye talina bwatwala abantu bagenda ba mu retreat bawagire kadaaga kozi balinayo president okitegedde politics akola waatyo kati gwe Bobi Wine onoogamba otya Joyce baagala nti towagira kadaaga ng'ate gwe owagira ayume ekoboko ng'ali mu parliament onoogamba otya nti Hillary Kiyaga kumasa n'obwavu obumuliko simanyi Solo Kayemba okiwulira simanya Rosias nti ojja bagano wagira kadaaga ngate tewabateekamu ssente mu kalulu wabalimba nti ziva wa Bill Gates ne Secretary General Bongota nizitajja gwe abasponsoringa nagambe ya sponsoringa Kazibwe Bashir nenkugambe ya sponsoringa Derek Nyeko Sudiru yali sponsoringa Wemachindi oyo ngayagala kujjayo bali abali kukosase bali bagenda musuza ebizimbe bina Kazibwe Bashir atani ya sponsoring Sudiru akube munyagwe ekigu kuba munyagwe yali ku chairman wa kosase nga buli sawa ayita Sudiru mu committee ne bawa Derek Nyeko akube Ibrahim Kasoze ekigo kati kosase enjerere enetula ddi tulinda mpya Sudiru yabawina kitegedde kati si wuwo yayambala bwambazi kale eyo era nga olaba independent bagenze kyankwanzi okulagirawo nti bo bali NRM leaning cause NRM yayina big wings ezitagala Museveni ezirina ki sente kati just imagine nti omusajja nga kuteesa kyoza talina interest NRM yeteekawo opposition egenda obbaawo kyovola bati FDC balina ogiyiwamu amazzi kuba FDC yatambulira ku principle era abantu bangi abakulosinga ova mu NRM ogenda muki Salamu Musumba simanyi Mugisha Muntu people of high
abalabikako Nupu teine bantu beyaleta yajja bujja piteni nenununtu obusomi mu FDC nezeero. Nupu tekosanga ku NRM. Have you seen members of NRM who crossed to Nupu? Nabayondoza Nsamba yekka. Honorable Nsamba. I don't know no yali gundi wa. Mbwata kamata yaddayo dda Mbwata kamera yayita mu NRM. Nyambese manya waliwo wago bayita Tinka Simire. Tali mu NRM. Kati nkubulide nti banyunyunta FDC. Chovala FDC leta Ssemujju Nganda ebalabise nti ba amateur mu politics ate bali greedy for money. Kati Ssemujju Nganda ebyappeninga ejjinja abenalimba birina. Ate nga hafu ba agent baffe. Hafu abali ejjinja. Kuga Joyce bagala awagira Kadaga. Kati gowagira tomubuli ebyabaddeeri. Mubere ne sente za hoteli eyo mumanye ne nanyini waayo. Ate mulyoke mugambe Uganda is bleeding. Simanyi bakiri tutemwaji magere. Mujitwala mu hotelo zaffe. Tuizo zinga account wa tufunyewo security state. Ne mudda mwaka guli. Tugende ku gundi ku speech ya Museveni. Museveni yabadde ne speech. Kugula wa amabala gaabwe. Ukifalu kumunsolo ino kubera kubabba owners aba business. Muyimbi kyalina ebbala. Bagule ki kye baagala. Tebaagala bannayuganda banayimbira ensolo. Tutta abantu kubanga olina oyimba. Nakugamba bizinesi y'abayimbi erimu obuzibu mweno pandemic. One. Abayimbi bayinza okukkiriza tutte ebivulu tutekewo nti bya soda. Mwagala byaki? Baagala byaki? Oli musiraamu nange. Baagala byaki? Omuntu wanyomwe nga bane control. Yes. Bakolera online. Epaso labyeko nga complaining ku bivulu. Konsole de bali tibimukolera is not a bad artist. Siwa mabara. Mwasa n'abayimbi baffe value. Neva wano nengenda ku Lavante nensanga nga sindi ayimba. Ayinza okumpita mu Serena nengenda. Neva ku Lavante nemusanga nga atayo ajoininze Nexus. Nemusanga ku Edeni. Nemala nensangawo Johnny Bulaka. Nenetolola nengwa ku gundi. Ngolo kyayagala abayimbi sibalabye ekiro kimu. Nyenze kwekizo ngudde mu Shiba. Ngudde mu Spice. Mvuddeyo mbansala Casablanca nosanga Wizo. Palaso. Olevo nosanga Kaloka Sita gundi. Noyambuka gundi nga kirira gundi. Kati mba nkyala baki. Okitegedde? Kitegedde. Listen artists. Kamba bulyeko kino kitumu kiyigiba artist be Uganda. Waliwo abaabuukedda ba Brunoke. Bakola ki? Ba Epas. Babebe ate abayimbi mwene mufuna sente nyingi ku YouTube. Nyinza n'okuleeta list n'ekumenyera buli muntu z'ofuna. Nga tewali kivulu kyali kizikuwadde. Omuyimbi yekka ali affected. Ye Gravity. Gravity ali affected? Yes, grassroots artist. Wakumyalo. Nkugambye n'akwata omukono addaguze emmotoka empya. Mwakwate katosi. Wow. Bano abatidde baawano. Bayimba mabala. Bayimba machi? Mabala. Era ye Gravity akyagende koboko tebali ku bya kafyu nakola ki? Nakuba. Noyo ine nyimbe zigende ekikwayi emukono. Oyine nyimbe ezigende erugazi. Oyine nyimba ezigende embale. Toyina. Yes. Kale tusindike passe embale abayimbi. Tayina kyagamba bembale. Nengo manyi good music epass gwayina. Muyitirivu. Tumuyita urban music. Era bamugamba nga muyimbi wa internet. Yes. Komanyi sente zafuna ku internet epass. YouTube yokewa epass emutwalo gumwe 10 billion gwa euro. Mbulirayo promoter izo sasula epass omutwalo gumwe 10 billion gwa euro. Ba Masaka Kids. Bafuna emitwalo 10 ya dola. 10 tebako iyo bali bakoze concert ya anti kati mwe checking mweka palaso ofuna euro 8 kamiliyoni oli mu euro gumu kitundu bebe kulwesa kati baba complaining achi ekiba complaining sakimu kiriwa okuyayanirwa
kubayamba ki ndulu endulu ebayamba kati ebyawe tetwabitwala bayisima uli wempita ichuli kwagala endulu tekyavuga ate evuga kyoyimba abantu baddaka mu covid ife netwogera kati twayingira mu mitwe gy'abantu nze isima atambula ovalo paka ntindo labe basina mitwalo 5 bafanizi banteega abakaka isima jangu njogeredde buki this is why I'm very connected ng'erinnya lyange all access every person yes tebakyayayanirwa ate covid amaze omwaka kati be baali banyunyunta omwaka nabo baggwamu takyayinza mumusaba kati woba toli mulungi ate muyimbi ng'olina simanyi gudulu kusinga ba B2C obwavu buba bugenda olumagu kati bu B2C bwe buyina ssente buzijjawa emikolo obwana obutendabika basuga mami ani ategomba ba B2C suga mami baleeta ani ategomba bulunoke suga bana tewangamba nti kano kagundi akabeera ne rema ke kabalimu kabateeka ku pendi oyo gwe baagala naye ate ze bamuleetera okulya bazijjawo ziberi omuyimbi yenna oba kitunzi you are not a private person, you are public property. So abayimbi becheki yes abayimbi mukole muti mugenda yigo kusharinga responsibility mugenda yiga ebembadde mugamba abantu ngo simanyi manager mugobye nziriza YouTube channel yange notavaluinga yagizimba ojategeera because by now wazewo new world order eya covid temulowooza nti waliddayo ebivulu ebikeese 11 mye neba naba bayambi ebivulu bigenda koma nga saawezi nya kubanga mwasetinga president ne munye mwatiisa musabba okuleeta omuyaye mbw ayagala kifo kya asi kyebakubya naye kati ne preventive measures kati eziriwo sindi sindi wammwe anti naye yakutte mu constitution akoze ati zayo emyaka sindi yankubidde nagaisiranze ndi Museveni kati agikutemu abadde ati balina okulonda ng'ate covid benda yakagenda badde bakateekamu ebisa ezikola ki ezijja naye ng'ate okulonda kuba kuwedde ati yagaisiranze enfuuse Museveni egi ate ayina abalwanyi ayina Michael ono ne biga Michael yangambye the president bw'aba ayogedde nti constitution bajamendi lwaki mpakanya ise abaana babano sindi president kutumiddeko nnyo amazima go wasooka okuŋŋaanya abayimbi ne tulaba ku mize gyabwe egyokulya emmere kuba waali okulwana obulwanyi ng'omuntu alabika aludde olya ku makooni kati muze yagamba nti waliwo abayimbi ebweru abatayimba na bivulo bafuna sente era abayimbi be Uganda munneewuunyisa mu America Farouk mu China mu India bantu bangi nnyo abayimba nga tagendangako wadde awantu nga ne stage azitya nga all he does awandika lyrics n'agenda mu studio n'akola music ne bamumasteringa n'amuteeka ku stores n'alya sente yes bangi ngaita takuba bivu epasi gambye akuba ebivulu ndagaako baabonaabona omulabako ng'asaba akawunga walabako bulunoke ng'asaba akawunga babitusi wabalabako leema ng'asaba akawunga ngabanyirira online zireeta kati abayimbi abali rigidi baviboyo tewakyali kisente kyanza kujja kuki ku YouTube simanyi gift ovukaddo simanyani abo bonna mye viboyo muganda wa gundi oweyo oyo yoyo mumanyi nasoma naye matale yoyo mutabani wa Nkoyo Bishop Nkoyo nali nsoma matale mumanyi abaana ba Bishop Nkoyo yoyo muyimbi mwana w'omugenzi Archbishop Nkoyo era erinnya yoyo alijja mu Nkoyo kati kitegeza viboyo
yoyo simanyi mwavu mu gift of cattle simanyi cute kai abo bali wala bali wala kusanga buwaiki benda bwala ile time media artist ye yagale kati ono local artist owebivulu era gravity nabadde nayenga ngabanna bannangenze yayingira covid before covid sindi yakyakyusa constitution abalala be mu bakyoti kale ate yangambye idea uma swaki kyempye genda bayantwala eki akole kiwo mutagula mabaala bantu mmwe ate baala akyagala mukira music gwe baagalayo wa Lydia Jasmine wa Spice bwe buno obulina YouTube ebbaala egenda kuyita gw'omulenzi osanyusa ababbala ng'omuwala kyogamba can I pay Fefe Busi the same man as Lydia Jasmine when it comes to bad business Lydia Jasmine musuubiramu okumansula okubikkula sege ne balaba ku mpale ne bagula bbiya radio batta Fefe Busi anaabireeta Lady Banton mwagala mutta just nti yafiira ku nsi kuno naye nga yafadda living dead music so kati abayimbi Kesa Alufa so kitegeeza kati omuyimbi addeyo ku drawing board addeyo oyige shared obate wasoma yiga shared responsibility nti nina media personality handling ebintu ebyo omuwe ekitiibwa ogende mu bantu abamanyi ebya online ba Bushington mulaba Bushington ayimba mulaba Bushington nego genda kalamero labe ngeri ja spending ne motoka zaabo ne agattagattawo abatasoma wa online influencer toli influencer wa kintu kyonna ngoddawo abayimbi baddeyo mwekwata abantu abali mu media bafaluku akulaga ekintu obitambula bwadi bwati kuba kati Faluku goli wano nenga nayo tokimanya kati oli expert wa YouTube oyino osobola oyigiriza omukintu naye kati omuyimbi akulaba naawubaga kyeyini n'emmotoka enneeyazikere n'azunga kati liri pazo YouTube agigamba ki ate nga yaabo basobola okufuna ssente lunnabe kati alina okudda era kayeeye waabwe n'ayimba omuno omwaka kiraka tagenda baggula tewali kati ate nalangirira ndi student mulina n'okumpa credit nalanga ndi student mwe abayimbi tugenda baggula nga mbasuubiza guno omwaka mu June tunaatera otuuka nabagala last year mu June guno omwaka tali weerenga omusajja anti omulimu gwabwe muzibu Museveni naye mutegeere tosanga ko kumuwala mutabyevu Faluku naye mulabeeko nakuwaga zotetekekedde nakombe no Faluku walaji kati bana observing SOPs tukoleyo sample ya lunaku lumu tuwa abantu mwenna mask mugende mu bbaala tubaleke munyobe munywa tubaweemu awa bili polisi ya fedde kamera tulabo bamu observing tubawe Nairobi Breweries eyingize ekimotoka kyayo tubaleke muyingire tubagamba olwaleero tubawadde ne mask zizo mu observing eki banywe Faluku jabbala ajagamba ekiba kibwe batufa corona tufe songa abayimbi mutegedde abayimbi ddayo ku drawing board dayo bano ba Faluku mbapangise baka abantu bonna ba media influencers mubayite obere shared okoleko shared responsibility ne wolifunayo $10 oba 2 obera awo mpola ebintu kati byatabuze mumusajja waliwo no bemmanyi baba bakajigula baba bakamuwa $8 n'akijjayo $9 n'akinja leero abaana bayimbi kyawo we bali naye kati Kenzo agenda okujjayo sente za YouTube ngali mitwale ngamba nti gulawo sina kyeyantamako butabaamu na sente mu nsawo omwana oyo buli bwe mumusanga nabadde naye ku video mpale enkalu ambuuza akutte mu nsawo yantama Kenzo nali musanze ddi ne sente naye nzinga ku YouTube nzimanyi zaafuna ekirungi azimba ayina ennyumba gyazimba namugamba guno omukebe gwe wali wagula wali egundi ogwakalina lema muyava eyo si nyumba ya celebrity eyo ordinary house eringa zino lema agamba mu pressure mumutaddeko nene y'okufuna olubuto siro tumutaddeko kuba ffe tubaayo ekiro dokita yamutaddeko pressure ku by'olubuto ffe tumutadde ku studio ffe tugamba tayi concentrate nga kimala
kuyimba kozi dokita naye ekiraba amubanja omuntu eyasuze nga bamu waggulu wansi kati kumakyakira mu studio kati tugamba nti wetuddayo netulaba gwe wange ennyimba za Leema Banyabo nga wezadde zitambula tulabamu bakatraka okuba yafuna dokita netuteeka mu subconscious mind netugamba kirina okubanga ekizibu lubuto naye dokita tubadde tukusaba Leema muleke asooka akolenga kansiime mwongeremu emyaka emirala emeka ena wakuwa omwana yali mbojoko yamulimba bulimbi teri munyankola ayinza kukwata ntaata azitwala epakwaki zituuke ddi bagaba nti abanyankole gogo yagenda okuyita kasi abo bonna bamulemeddeko bavuddeko dda bakulu banyiivu bakulu tewali Uganda Cranes teribera na vacuum newe muli zayininga ekira abantu ana okumanya omupiira guli wana Uganda oyo mutabani wa Bebe Kulu tuli baddembe muteka mu national team oyo Mbappe kikyatakoze bakola biki Onyango mukulu omanye byatuse ku Onyango nawulidde ka audio kakoze kati kikamukoze ka audio kakoze kati Onyango ng'akeera ng'aleeyo mu sofa ze muziroji ng'abasanga mukubira nti balina obubativu obutali bubativu ku magogo omujega ng'akwata simu nze siina gakolera oyo musiru sendi ng'akasindikirani banne baboola nga bakatandika kakola ki kasaplayinga Onyango nga kyatamanyi nti you may be a good footballer but wars don't remember soldiers, they remember kings and generals. Magogo is a general, is your general. Sandown zimwasambira president waayo yakulira kafu kati Magogo atula kuki ku kafu eyafirika noli president wa Sandown oyo gyakwatira kakati oyo yali bamuguze mu Saudi Arabia esente eziwerako akadiireeyo nanyini Sundowns n'avuga nedda onkoledde bulungi bw'ona olitayalinga nja kuwa omulimu naye nga kyatamanyi nti ku administration level kafu batuula Magogo mukwano gw'oli president waki level ziba zezimu president wa Sundowns olwawulidde akatambi bagambye Onyango ekyamagezi oyina kimu ekyokukola to save yourself is to resign ya Rabbi era temulowooza nti Onyango yalizayininze wiringire wabaddewo pressure ey'amaanyi ng'agenda kufiirwa buli kimu kumanyira Magogo anti professional noba ne discipline toyinza kugamba nti siina gakolera oyo musiru ng'oli professional ne woba ttiimu ogivuddemu olina osigaza professional ethics okitegeera kati nga munenya Magogo mbu yagamba shiti football Magogo ekyakkirizibwa yes Ferguson yakuba Beckham engatto y'omupiira mu dressing room n'amuyuza wano wonna Ferguson yatunda Japstam ku simu the best defender Manchester ever had yamutundira ku simu mu Lazio by phone so ba president boogera ebintu era mu butuufu mwasamba shiti football kuba yabateeka ku platform yateekawo buli mbeera ne mutagoba yes musambi kati Magogo katono naye gwe professional player ogamba nti sikolera musiru oyo naye ng'Onyango yeerabidde nti yali alitayalinga 2010 kikinga emyaka pira nga gwegwo nga takubye na kuyaggwanga nga yeekyaye anyamuyamba Magogo wanga babeera patient bano bakochi Mutebi era Mutebi we yabadde ayogera ku NTV yabagambye banna njagala ojjukire Magogo yalinga kamiliyoni yataddewo Magogo allowance zonna ezibakayanya institution we ziri kyoga Faruku Bukedde byonna ebintu obadde abakola ku Bukedde babawera mu time abakola ku NSSF mu revenue. This is a developing country. Okitegeera FUFA is building now. Okitegeera tetuganye nti mulimu bu hiccups
okitegera, but they don't call for demonstration. More so abazanyi mwenna bagenda okutuula ne mu resigning nga Uganda egenda mu qualifications za World Cup. Muyinza olowooza mukikola Magogo, nedda mukikola Uganda. It will be on record nti muli ba traitor, muli ba cowards, temulina mutima gwa Uganda. Cause teri yonse esasula national team. Awe mbadde njagala. Teri yonse esasula national team. Insi za Afrika zokka. Chovola banga ziswaza ku World Cup n'olaba timu nga Nigeria ne mugiwagira ng'erina ne weetuuse ne batuula wansi nti sente tezinnajja. Abazungu tebakisobola. Asooka ne wangula pride y'eki yensi. Abaana baffe si kye baliko. Kati abo bonna bali mane angule era tusaba balizayininge police ebakwate n'obakwata. Nti kiki? Tuwali tubawa sente zaffe ne facilitation tebagala Uganda. Hypocrites. Yes, toyinza tuula nga tugenda qualifying for World Cup no matter what. Okitegera Faruku, kyetugamba abasawo mpu Magogo finance abadde azikyanga kyanga. Abasawo babasasula abasawo babasasula. Linda ko. Bamuwasa sipe. Ne bigwa. We cannot accuse somebody of double jeopardy. Faruku nkoze omusango ku company gyenkola. Bandiminze nti gwansinga. Banzulidde ekibonereze ekisinga suspension emyezi emeka ne bagikuwa nenjikola ne jiggwa nenzira mu position za. Are you going to accuse me that every day? Njagala okutegeeza mu nsi eziri serious. Genda wano Senegal olabe oba yali Senegal basasula abasambi sente nyingi ng'ebiseera ebyo balina ba top star Bakayoko ng'asambirayo France ng'akuba ne bajja mu Africa Cup of Nations. Senegal nesonde sente $10,000 ezesi ne baziwa abasambi bavira mu first round bonna government yabakuba mu kkomera. Yabagala mulina omuzanyo. Yes! Kakati betemugamba nti Magogo yakoze byoga nti mwasamba shiti football. Ate nga yali shiti. Yes! Kati batadde akati wateke mu public nti omuliro gw'okyani Magogo. Administratively Magogo has done well. Ani ali mabega w'okkuma ekintu kino yapike mabega eno abazanyi kale nange we nabadde ekimanyi kwa olwo meeting ze mulabyemu eziwere mmeka ennya naye ate we nakoze inquiry Lawrence taliyo takiriimu nnyo abakirimu ye buno obusewanyana n'aba media bano simanyi ndisikasinga mupiira babbeeka ni aba media tebagalya ddala Magogo. Anti Magogo kye yakola abaana. Kino okubanga kikulu. Balina interest. Kati olaba ababeka bawagira Sewanyana nti senga tebamuwagira kuyitamu. Kunyenya Magogo abajjemu. Isima kiriza nti Magogo alakaina problemu yenga. Abyemizannyo byonna. Naye baliwa abemizannyo baliwa. Abali active nga muno mwe bali abe batamwagala tunulira abantu abatagala Magogo bali connected ku FUFA kama kati Sewanyana omulaba yali agala abere vice president wa Magogo okusatu ne bamugala tojja sobola empapula zote zimala naye simbawo nafuna delegate ogo yeye nyini Sewanyana teyeronda yes Mujibuka Sule yali ne Lawrence uchi ni mulindwa kati ya interest ya Lawrence wejira kuba mu future ayagala okudda ku lwaki akomawo ayagala kati Mujibu ajjego yali awadde ku vice ki president batandikirawo naye nga we nagezo nonyereza Lawrence akiriko nnyo Sewanyana agamba nti omusajja omusayagalira ddala mupiira gwa ggwanga Magogo tayagala sente Sewanyana alina sente zigenda mu ttiimu y'omupiira Katwe FC era ogiraba nti Katwe ki FC gw'olonda patroni woti yagenda okukulira ttiimu ye Sewanyana then beeramu eyo okitegera Proline girabe gye strugglingira bewe baagala obeera president baki bomupiira. Nevertheless, abo bonna abagala omupiira bagusamba nnyo singani Magogo. But Magogo nga abasambi b'omupiira nga we tugamba abayimbi ekyokuba ng'olina hit songs tekikufuula administrative. N'abasambi balowooza nti to claim to FUFA
you must have participated in what? Which is not. Which is not. Magogo is a good administrator. Nti ku Magogo at least kati abasambi bafuna okukayanira ku ssente eziri mu millions. Twasamba omupiira ffenna twalina ebirooto na kati nkyakuba ogw'ekikulu okugera fit. Tetwafuna ku ssente. Twalinda abazambi baffe balabikeko ku DSTV mu tournament ey'amaanyi. Magogo akikoze. So eyo milestone nene ne booleta buli buniti-guliti. Buba maina. Cause twali twakomogena mu AFCON mu 1978. N'agendayo emirundi emeka? Ate tetwakoma kugendayo naye ng'abantu kuno balaba nti omupiira gwaffe siddiimuula nga edda. So omupiira Magogo agukoze naye waliwo ebimukubyawo. Waliwo ebimukubya as a human being, ye administrative person. Structure zizze omupiira abantu balina great interest. Newalaba fan base nga tugenda osama omupiira today. Abawala abato edda abawala nga tebaagala mupiira. But he has put the game up. Okubanga buli muntu agiinako amatu. Tumuwe kuba abantu abalala bagamba nti eno MP ate ayagala beera eno fupa president kati ebintu binajja bitabika mu politics. Era kyekimu kati ate Ssewanyana gwe mwagala olonda olwedde MP. Ate wa opposition. Wanuupu. Kyokka gwolowooza gavumenti nsiru ekwata ekitongole kye bayita Federation of Football Association. Siba kiri? Bwe kiri. Erimu abaana abato across country. Tugikwasa Ssewanyana Wanuupu. Otandika okozesa omupiira gwaffe oyitenga bulenzirenzi bunno muddeyo mwogere nga mukola ku bafu. Siya. Tugenda oyisaawo Magogo wagenda obeera enkwagulo naye tujja tutuuka mu biwundu tusseemu omunyu. Kuba Alani bwa president. Obwaki? Awafufa. Alani. Mugambo bwa president wa FUFA bulinga bwa road mayor. Yegezi ategera obwa road mayor kyeki. Abo bamanyi lukwago ku bwa road mayor. Mutwale kati lukwago ku bwa road mayor. Mutwale nga Magogo. Lukwago ku bwa road mayor mu Kampala. Ye Magogo mu FUFA. Tumukomyewo. Magogo akoze bulungi nnyo okusembera ne mu parliament abere ku committee za sports. Ategere. Esente zeyongera okulobingibwa kubanga Magogo is a good lobbyist. Ku mulembe gwa Magogo sente zeyongedde mu FUFA era wenjogerera jjo abasambi badde ba complaining ennyo ku sente simanyi allowance zonna yazibawadde. Ayagala agende. Aba bagenda otuula down temubaza ensi tekuzza oyo hypocrite oyo munanfuusi oyo muli wa munsirukwe tebalina kyamaanyi okuba omupiira mu katimba tekikufuulanga koti oteeka Uganda ku ransom okuzingazinga obuviiriviri bwe muzinga abasambi ate mubeera temunyirira tobalaba baba ne buno obuviiriviri temuli bamaanyi gwe mutyaba nojjanga ozungazunga ku kitebe kyaffe ogeza nodda ezo mbooko bbiri waziwulya wezisiiwa. Tugenda yisaawo Magogo nga tuli banyiivu nga tuli bakambwe naye nga yenna aneeteekamu ekkubo waliwo n'okwagula landing site ate balina ebirala mirimu ki? Basoma omupiira gukonsuminga time nene ne oba wasoma oba wagenda bugenzi mu kibiina kyovola ababola abasinga basomedde ku mulembe gwa isimu gwa internet ikyulinze mbasomesa.